Amuli nebuza Judy oba afache. Kubanga olumbe lw'omwami we werubera lwabizibi, weruba balwabiza. Naye nno munnange kiba kimuyamba. Mbaniriza wano. Jury Reviews Update. Mwebale kulaba, mwebale subscribing. Nawe natena subscribing, bambi subscribing. Atenge nakuzo mwezi musanvu, October. Trusty Films over a Romantic Entertainment. Baina show away London, bambi. Gwatana ba booking a ticket, chetsera no bambi, o booking a ticket, eranga booking a ticket, era sobole o kuba wagira. Esawa yoralero. Udi ayonge demonange okubula akameyiringa fifi era nga amugambye okusinziira ebintu bye wakola kitaawo omugenzi. Nja kuba nno sinnaba kufulumagana amaka oba nja kuba nga fuluma nga naawe kennyini omugoberera. Kino nno kitegeeza ki nti fifi fayini ayinza okuba ayina bye yakola taata we naye ate omuzadde asonyiwa omwana we. Naye kati nno Judy enagifudde nga advantage era asazeewo asobole okuba nga blackmailinga fifi. Fifi asobole okuba nga ayongezaayo ebintu by'olumbe. Naye nno Judy simanyi kino ekintu kyakola kimuyamba kikubanga ndabira ddala nga munnange ye kennyini ayongera kusajjula ensonga kubanga n'abaana bano respect kwa babadde bamuyinamu oba okwagala kwa babadde bamuyinamu kagenda kaluzingira ddala kati naye baba olumbe balukoze nga Judy bategedde amanyanga gege yakola tewali munnange nno asobola kumuwolereza kubanga abaana abalaze attitude era nga fifi bambi alabiddwako nga agamba muganda we nti haa omanyi kye tuba tukola okimanyi nti ne bali be twagenda kwa mukyalo okimanyi nti bayinza okuba nti bali feeke kubanga kadaale nga twalabanga kapya. Nze nno wano ndaba fifi bamukyusizza obwongo ne timing era nga Judy alabiddwako ku ssimu nga agamba nti bano nno tebansobola nze mbali wala nnyo naye n'atamanya nti waliwo omwana muwala omunnina ye tanyigirwa mutooke ne wana abasobodde okubulaka mailinga fifi naye ate nnina munnange si mwangu kuba nnina walemera ku kintu abeera akiremedde naye munnange nno okwagala ebintu kiba kibi nnyo kubanga kati essaawa y'olwaleero Judy mulugube gwe gumutta naye nno yandibadde agenda n'akakatono ate n'omugenzi osanga alina nno n'ebintu ebirala bye yamulekera naye olw'okuba ayagala ebintu ebingi omulugube gumuleetedde okubanga akola buli kimu kyonna ekibi. Abaana bano babadde bakwatagana naye naddala especially fifi abadde akwatagana nnyo naye naye kati okusinziira ono omukyala ebintu byakola fifi anaddamu atya okwagala Judy. Judy n'atamanya nti ennaku z'omubbi zibeera 40 era ne wanaakola ebyo byonna ebintu ekiseera kijja kutuuka olumbe lwabiziwe era n'ebikolo byebyo byonna bye yakola munnange basobole okuba nga bamugwamu kubanga tagenda kubanga eva abulakamayiringa muntu bajja tuuka ekiseera bamugwemu. Ne mwana muwala ttendo nno nga we nabagambye nti ono yajja kulumya mukama we mutwe era mukama we essaawa eno amutumye n'amugamba genda nno onyanguyire oleete ebintu nsobole okufumbira omwami wange Douglas naye sala bulungi ekkubo n'ekyokubiri ebintu byanguye yanguyeeko kubanga obudde bugenze era omwana amugambye nti anti totawaana kwemenya era toyogera nnyo bintu bingi kubanga nze wadde ndi wa kyalo naye era sigamba nti nnina ekyalo kingi sisobola kusala kkubo. Essaawa y'olwaleero ttendo ebintu bye bamutumye agenda sobola okubireetera mu budde oba tekigenda kusoboka kubanga nno mukama we ye si mwangu nga munnange alabiddwako wano nga anyose. Naye kye neebuuza lwaki Jocelyn abeera a disrespectinga Douglas. Jocelyn ayina engeri gy'ayogeramu ne bbaawe munnange n'ogamba nti si musajja kubanga omusajja amugambye si kirungi kubanga oyagala kugoba ssaawa eno omukozi kiba kiraga erinnya ebbi mu maka muno kiba kitegeeza ki nti oba Douglas oba ayina ebintu ebigoba abakozi oba sinakyo nti ayinza okuba yayagala abakozi abalabi nno munnange bo we batyo bwe babeera balaba ekyo ekintu naye nno munnaaye agezezzaako okukiraga mukazi we naye nga mukazi we abiwulira mukazi we tayagala kumanya era n'atuuka n'okumugamba nti naye nno munnange ng'okedde okubeera nga ng'oyagala ate kwagala ttendo naye nga really banaye sometimes abakyala tuyige engeri gye twogeramuko n'abaami baffe ate n'ekirala
tuleme kubalengeza nnyo wansi kubanga kati Jocelyn omwami we amuyisaamu nnyo amaaso wadde maama abasajja baagala naye era omuntu gwe baakaleeta essaawa eyo nga Douglas yatandise dda okukwana tendo Jocelyn nno munnange asukkamu engeri gy'ayisaamu omwami we nze simanyi nti alifuna n'omusajja nga Douglas kuba engeri gy'amuyisaamu munnange tesaanidde era ng'alabiddwako wano ng'aliko bumaasuka anti anoonya Tendo wano ne wali nga tamulabako essaawa eno Tendo n'amala agwa mu ngalo za Jocelyn agenda kuba awedde naye nze nno nga yenna bagambye Tendo baamuleese mu maka muno kusuula Jocelyn eddalu oba kumumalako mirembe kubanga essaawa y'olwaleero Jocelyn alabiddwako ng'emirembe munnange gitandise okumuggwako kubanga engeri gy'otuma omuntu aleeta ebintu ate n'oba nga tomulaba emirembe gwe kennyini gibeera gigenda kuggwako kati essaawa y'olwaleero Jocelyn nno kyaliko gwe nno atanaba booking a ticket awe London bambi booking a ticket a romantic entertainment eyina shonge ennaku z'omwezi musanvu bambi tubawagire era musule bulungi bye.